Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mwasuze mutya abooluganda. Agulumizibwe Katonda omulungi omwesigwa. Agulumizibwe oyo kabaka w'abakabaka alukeesezza. Neebaza Mukama ku lw'amakyama amalungi. Neebaza Mukama ku lw'obulamu bwammwe. Neebaza Mukama olw'ekisa kingi ky'atuwadde tukuma okutuyisa mu kiro kukeesa olunaku olwanga tukyali balamu. Haleluya. Leero morning hope evudde mu Zabbuli y'ekkumi na mukaaga olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Nsuubira okumakya. Leero essuubira okumakya litudde nga tusabawo obusabisaala. Amiina. Haleluya. Zabbuli y'ekkumi na mukaaga olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Lugambo eryo olusooka onkuume ayi Katonda kubanga nkwesiga ggwe. Amiina. Weesigaani gwa kukuuma. Oyo gwe weesiga gw'oba oyita ku makya ga leero, oyo gwe weesiga gw'oba oyita ku mulimu gwoyo gwe weesiga. Mukama Katonda gwe weesiga gw'oba okoowoola eri obulamu bwo eri ebibyo byonna. Wuliriza olunyiriri lugambe bulungi onkuume ayi Katonda kubanga nkwesiga ggwe. Ngambye Mukama nti ggwe oli Mukama wange. Amiina. Leero gamba ku Mukama, Mukama ggwe oli Mukama wange. Sirina bulungi bwonna awatali ggwe. Amiina. Tewabaawo bulungi bwonna bw'oba tulina Mukama. Tewabaawo byonna bisanyusa awatali Mukama. Mukama waakuvaako mazima owulire okunakuwala, owulire okunakuwala, n'owulire okwenenya mu mutima gwo, n'owulira ddala nga mazima osigadde mwereere. Gamba Mukama gwe oli Mukama wange. Keera ku makya wanikako emikono waggulu omugambe Mukama, Mukama oli Mukama wange. Era sirina kalungi, sirina bulungi bwonna awatali ggwe. Awatali Mukama sisobola. Awatali Katonda tosobola kuyita mu lunaku yadde n'omulundi n'ogu. Tosobola kuyita mu mbeera yadde n'omulundi n'ogu. Amiina. Mukama akuuma, Mukama era afaayo n'ababi era abeera nabo. Abakola obubi nabo abeera nabo, n'abatuukirivu naye abeera nabo. Akuba asinga kwagala nnyo abatuukirivu, abamwesiga. Ng'olunyiriri olusooka lugambye nti onkuume ayi Katonda kubanga nkwesiga ggwe. Kasa weesiga Mukama. Osaanidde Katonda omulungi omwesigwa. Nti neesiga ggwe Mukama museeneri ng'ekiraalo. Neesiga ggwe Mukama museeneri ng'ekiraalo. Nzondokole Yesu, Yesu, labayo nze kwesize. Yesu, Yesu, labayo nze kwesize. Gwe mulokozi. Haleluya. Awatali Mukama tewali kiyinzika. Amiina. Katonda omulungi abampeera omukisa era abanjagalire musiibe bulungi. Tusabe ensaala esembayo. Katonda omulungi, Katonda omwesigwa, nkwebaza olw'amakya ga leero, nkwebaza olw'ekigambo kyo, nkwebaza kubanga olukeesezza Taata nga tukyali balamu. Kyemba nkusinza okutendereza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana gw'endiga. Amiina. Taata tukulembere mu ngendo zaffe, tukulembere mu byonna bwe tugenda okukola, mu bigambo bye tugenda okula. Kabaka abaweereza bonna Taata mbanyika musaayi gwe. Taata mbawongayo gy'oli. Kabaka bawa amagezi n'okumanya. Baweereza omwomutugu batule ku nnimiro zaabwe. Abakozese Katonda omulungi omwesigwa buli kigambo kyabwe kye banaabuulira kirabawo omukisa eri obulamu bw'abo abanaawuliriza. Katonda omulungi omwesigwa abeetaaga okuyimusibwa, okuwuddibwamu, okuddusibwamu amaanyi. Katonda omulungi omwesigwa ekisa kye kiba kimala okwagala kwo. Webale Yesu, webale Katonda omulungi omwesigwa. Nsaba nga mpita mu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Weesige Mukama.